Olwaleero katulabe ku bulombolombo obudda oba obukwata ku muntu afiiridde wakati mu kwetuga oba omuntu eyeetuga. Mbaaniriza abali ku mukutu guno ogwa YouTube. Bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusookera ddala, sooka osubscribinge ku mukutu ogwa YouTube oguyitibwa Olulasange, okomentinge, osharinge, olikinge nga olulimi olwo bwe luli oba bwe lugamba. Kakati omuntu bw'aba yeetuze mu Buganda tunyolwa kuba aba afudde, naye tetunyolwa nnyo olw'ensonga nti omuntu oyo aba mutemu. Kyova olaba tetugamba nti kitalo. Bwe tuba tusaasira afiiriddwa omuntu eyeetuze, tugamba nti kulika omutemu oba mukulike omutemu. Okitegedde? Kati omulambo gw'omuntu eyeetuze tuguyite, tusobola okuguyita eddambo nga omwana oyo bw'agambye. Nsereko, jangu wano bakulabe, jangu wano bakulabe. Ono omwana, omwana ono ye Nsereko, yeddira Kkobe, amanyi bingi, muto nnyo nga bwe mumulaba, muto nga bwe mumulaba, naye amanyi bingi era atukiikiridde mu ngule y'omwaka guno. Yeddira Kkobe. Jjajjaawo omutaka wa Kasolya bamuyita ani? Namwama. Obutaka buli luddawa? Buli Buwama. Essaza ki? Essaza Buwama. Obutaka bwammwe ab'Ekkobe buli Buwama. Omutaka ye Namwama, atuula Buwama, Essaza Mawokota. Omuntu bw'aba nga afudde nga yeetuze oba nga afudde yeetuga, omuntu oyo omulambo gwe guyitibwa gutya? Gwe tutaliyita ddambo, tuliyita omutuggu. Omutuggu. Kati omuntu oyo tebasaasira bafiiriddwa muntu oyo nti nga kitalo, bagamba batya? Mukulike omutemu, kulika omutemu oba mukulike omutemu. Kakati obulombolombo bwenjagadde okutegeezaako abatulaba obulala, omuntu oyo bw'aba yeetugidde ku muti, omuti gwe yeetugidde kuba gwokya. Oba omujjwa. Omujjwa asooka najja. Omanyi nazzi kuno baasimanga ekinnya we yeetugidde, nga omujjwa alinnya omuti ne basala omuguwa. Oluvannyuma lw'okumukuba mu kibooko, bamala omukuba kibooko, omujjwa n'agusala n'agwa sina ntaana, bakiyita kinnyanya. Teba na ntaana, bula kiba kinnyanya. Basima ogunnyanya bwe batyo, omujjwa n'amuwewenyulamuko ku kibooko, n'alinnya n'asala omuguwa, eddambo ne ligwamu oba omutuggu, ne baziika awo, ne baziika awo. Kati oluvannyuma omujjwa akoleeza omuliro ku muti ogwo kwe yeetugidde n'agusaanyaawo, amakulu nti ekibi kigendere ddala mu kika, muleme kuddamu kubaamu omuntu afaanana ng'oyo. Omuntu ono aba mutemu. Ne woolaba bagamba nti mukulike omutemu, kubanga omuntu oyo asobola okukukola ki? Waba atuuka okweyimbamu ogwakabugu oba omuguwa okwetuga, kitegeeza asobola okutta abalala nga Nsereko bw'atugambye. Kakati obulombolombo. Ate n'ekirala, bwe babanga tebagenda muziika we yeetugidde, bamusibangamu omuguwa, eddambo ne baliwalula ne balitwala nga bagenda balisika ku ttaka ne batwala mu kifo we bateeseteese okumuziika. Kale nno okwetuga kibi nnyo mu buwangwa, tekikkirizibwa, kikyamu. Ebizibu ne biba bikuyinze nnyo, tewetta, teweeyimba mu muguwa. Kati twogedde kumu ku bulombolombo. Ate abaziika eddambo banaaba n'amazzi, tebanaabisa bugogo. Waliwo obugogo bwe tuyita obusuumwa. Banaaba n'amazzi, amakulu nti ekibi kigendere ddala. Katukomeko awo olwaleero, tujja kudda n'ebirala n'ebirala n'ebirala. Weeteeseteese mu ngule onookola bulungi? Kale bw'oba nga weeteeseteese, tukubire omubala gw'ekika kyammwe. Omubala gwaffe guvuga nti, "Omukazi leka eyo, leeta embwa." Omukazi leka eyo, leeta embwa. Bampadde eggumba nti lumu okwo Kasonzi mulwadde ataawa. Ebyo byonna ebisoko byeyongerako, naye nga tweyanziza omubala ogwo. Kale mweraba.